Sindicati, abantu bakusa, balimba. Bade ans, afin bade sab. Manga mbimbu na manu anga. Bade e wam. Jadi. Bade e wam kusa fadi. Chitov. Hatna ngenda gara bera ni mami wanga. Ba. Hatima ngenda gara ngende. Nyambale, nze tugende fena. Aha. Obango yagala genda laba ku mama wo. Toyina kugenda nange. Nsobola genda weka. Mida. Afya nsobola sasula transport, watu yagala genda nange, nti transport agenda ba mu. Nze nsobola sasula wa fena. Ekikulu sita transport. Kala shaga agenda nange. Ekikulu kiri ndi. Omwana ayina nga yakuzibwa bulungi, nga wabakadde b'ekitiibwa. Taina kukola kintu kyonna kyonna. Atasose kwebuuza ku mukadde we. Kati saawe nengeje kiri nti mama wo taliwo. Taata wo yaliwo. Kitegeeza olina sooka kwebuuza ku daddy we. Ndaga nsoka ngambe daddy. Aha. Bwa kukkiriza then nga otugenda. Kati ogenda kuninda mu. Mugambe dakiika nga bbiri nzija tugende. Okay, kale. Tewali buzibu. Ndi bulungi. Oh, it's a chino, kakati dadi. Mbune sako ngende ne Aunt Afia. Ngenda wa mami. Nenda. Chogamba Afia manyi mami wo jali. Iye. Chaka mabotu mami mami jali. Ali ruddawo. Hihi. Haliwa Uncle Safari. Haliwa ni? Wa Uncle. Nandi chaga yo gamba wade tumanyi. Kuli omu wano yena manyi ba feva. Kuli omu achimanyi nti mami yagenda wa Uncle Safari. Niba nashi. Lolita. Manjibu. Sitela kugana chintu na yen kugani. Kumulondi guno, si kukiriza. Atenga. Wewe wali mami wange, daddy. Choga tusobola kubera na daddy wo. Ndadi njaka nyakula wako kari kumami. Nse ndi muntu mukulu. Nse wakwe sayo ni ngamba njaka labe ya na daddy. Kupa njaka la kupi ya na mami. Kwa njaka labe ya na mami. Mkuganye wina kusigala wano nani? Daddy nse ngenda bela wo. Ngenda sigala mbele wano omobili nga kwe guli wo. Na yo mwe ugenda kupa guli wa mami. Inja kubela no omobili pako omwe we guli. Chichi? Waluwe vya nyezi zamu. Atani ya kutawudi. Mahira guke ini kuantabula. Ichuna wache mani. Mahira. Mwanji? Ninechi mzo senja kwa lukubuza. Mwanji tozara. Mahira, rwachi tozara. Katonda tana sala onzari. Katonda ya sala onzari. Tozari. Yes, katonda ebyo na. Katonda ya gabo wa mkisa, katonda ya... Ela ninafuna luto nga katonda mpado mkisa. Mwanga yugira. Choka katonda ino kujana kugama anti mayo uja kuzara luna kukweri. Uja kwa luwa mandi. Zingandi yao, ntunula. Katonda ebyo na.
Myra, get serious. I'm serious. Zinjagara mwana. Tugenda mufu. Edi. Ayiro inachonkeka. Huh? Esawa zino katisinga nina abana batano. Ndiye denomu katetuna mufuna. Kacha utugumi nkideza katonda. Achikole. Obo inachisibu. Mairo ine bidagala byokozesa. Oine bidagala byokozesa nga bulijjo byekweka. Nga obikolera iwe kane wekweka n'obikola. Nga toyagala kuzaala. Ediganza sina kyenkozesa siri ku ddagala. Ekituufu kiri nti siri ku family planning. Tewali kyenkozesa just katonda tandaba kusalawo nfune lubuto. Tugumiikirizeeko buli kimu kijja kukolebwa. Sijja gumiikiriza. Naye nolooza nti ndi musiru n'ebbanga liyise kati mbaagala abaana bange abo okiba kisooka n'ekya osooka ompa omwana ekya omwana n'amukuwa siri lubuto enkya edika tuwongera okugeza koze siri siina bidagala byenkozesa oli weddako nga ngenda mu ddwaliro ndifuna ebidagala mairo oteekeddwa okubanga oyina ebizimba mu lubuto oyina ebizimba biri mu lubuto omwo ate kye kituufu ebizimba bikuli mu lubuto omwo naye nina solution yakyo ebizimba ninagenda kuleetera egilaasi y'amazzi nga kuleetera oganywe kumukumu oganywere kumukumu ebyo bizimba bijja kuwona kasita oganywa kumukumu kuleetera amazzi onywe Water is wife. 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 Myra. Kumukumu. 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 Bizimba. Bikende. Kumukumu. Nyo kumukumu. Kumukumu. Yeah. Water is wife. Water is wife. Woo, Myra. That is every morizo. Chazagara. Why is that you want to do? I don't choose it. Can't you? Drink. Water is wife. Myra, my wife. Water is wife. Water is wife. Myra, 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 Myra Tandeka. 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 Water is wife. Ebizimba bino kuona. Chimu bibiri. Water is wife. Chimu bibiri. Bizimba bijja kuona. Chimu bibiri. Anti, yentandikwa. Amaze ogamaze. Second phase. Ebimuli bye wangulire bye start. Third phase. Ebizimba ebikuli mu lubuto abasawo baagamba ebizimba bamanyi birongoosa oba okitegeera nange nasomako sayansi mutonotono nga ne mu ssomero nesoma sayansi netwatuuka mu secondary ne batusomesa simanya bagiyita batya biology no sense kati njaga nange ogenda kubeera experiment nja nkuyigireko ne nja kuwonya njagala nkugyemu ebizimba ebikuli mu lubuto tulina okuzaala Myra tulina okuzaala Hey!
Edgar Sula Camp. Which boy, Jay? Sula Camp. I said Sula Camp. I'm going to go to the house. Gwenyawo. Anderson. Omkulu akwetaka. Omkulu? Ani yena? Edgar. Akuita. Anjagazaki. Ato kibuuzanga nze nkwagala. Baneze sobola agenda ebwanzitirayo. Nga lwaki akutta? Ebyakabeerawo byonna olaba atuusa ku ekyo omukazi okatinza omukozi. Ndeka wabula. Ate oba okimanyi oli mukozi gwe mukazi we. Kati gwaba akuttira ki? Sinze mukazi wone kati bwe ntabuka ng'agenzeyo nanzitirayo. Okimanyi akuyise gw'ogaana okugenda okulaba? Okimanyi nti ye mukama wange? Oyagala kungobya ku mulimu? Nze sigenda agendayo wabula ndeka. Okimanyi naawe aba mukama wo? Gwe mpitaako tugenda omulala. Kati nze ntyayo omutya. Omutya? Yitawo gwe. Ndeka wabula. Ye bannaagi, byampaka. Ah, wasi. Good. Now, kakati. Ah, we'll find. Jagara kakati. Pula, pula, to papa. To papa. No, so, kuzibu manyo wali wo. Manyo tazara. I need zimba wali kutu. Eh? So, we manyo. Manyo zimba wali kutu. Come on, guy, okay. Tagala muta asala anga kuli. Chawal. Tata. Well, no, kuza. Asala. Come on, Mutim. Wanji a. Tuvudde eri ng'ongambye oyina ky'ongamba. Era nkiyina. Iyo ate osirise busirise. Anko, yagadde okubuulira amazima. Wadde okimanyi bulungi Matata si ye taata wange. Atya. Wategedde otya nti si yakuzaala.
Yei kanyini ya bingambi. Safari ya tata wangu mtovu. Safari? Safari si? Safari ya njini njini gwemukula na yiku mulimu. Kati otegiru utianti safari ya chitao? Matata ya kuata na atuali wa safari. Na nyanju ya nangamba siye nze tata wangu mtovu. Tata wangu ya safari. Nangu udobo nali confused. Nemubuza cha jachiti. Nangamba msafari yafunisa mama wangu urubuto. Niega ilida matata, abide tata wanga andabilide. Nga yu kutu alamba, atiyo kutu alamba kati. Mkazue, hainzo huu kulechia mchon na chona. Hate sinzenzeka, ne Feva wana wa safari. Feva? Feva ji? Feva nyini nyini guoma nyinga Muganda. Mutim. Biyo giro ukakasa? Obu ina biyo isa ungo ina chuobala. Kako sinache msao. Nige gambazi. Feva achimanyi? Feva achimanyi. Na ye ya nyonyo na nagamba. Mbu omugenzi magezi. Yari achimanyi iku. Era safari yega ilida magezi. Na mugamba mkuli zuumu anamu. Na ilu ankuba mwe. Mubadde mumanyi mbu bamulonda kasasiru. Nenga sibwe chiri, nemu wala wa safari. Nageza ako kunyonyola Feva, togeda amazima. Era tujje tukwebaze byonna nabye mutukoledde. Era tubabulye n'amazima tuli baana ba safari. Feva nga womumanyi embeera ze. Feva yagamba nedda, kano sike kadde akatufu akokwogerera mu ebyo. Abasajja nga bakuuma ebyama. Ekitegeeza safari. Buli nyumba eri ku kyalo kinajina mu omwana. Tuli na jola za. Tata wa Gambia, dayo munda. Katibi ya mpaka. Anza tumbuza yuguzo vinti. Kwa Gambia, dayo munda. Mwula, kutuwa anti mkutia yurugu ni na jengi. Nisite te tata. Kena wansi mbiko! Tonka ya nyabamu tama tata. Hale. Mwula, kutuwa Solita, sirika, wembazi nina kugambi yeti. Genda, eranze kugamba tusigala. Toni na jolaka, wali mkuda wa mkama. Nenda. Matata, mute. Ndatika nawe. Mute. Kakati, chitegeza kumaru kogoro vale mu. Ono mwana, eneisa jeye isamu. Okuva nyokolo ya genzi, nevi kuruwa nyokolo ya koze wano. Nyizo kubanku umarubugo, ngalubale mubengo nomwana wa safari. Hey. Nkutadde, solita tambula ugende. Ah! Omulaba? Safari! Safari! Matata! Safari omulaba? Safari!